Ku bantu n'empisa, weemanyiize omuwala akyali awaka okuwa abantu abakulu ebitiibwa ebikoze ki ebibala gyamu, kubanga gy'ogenda okufumbirwa si mulekwa. Nkiddemu, gy'ogenda okufumbirwa omusajja oyo alina nnyina, alina bakulu be, alina bassenga be, alina ne ani ne bakadde baabe emirundi gyonna, abasajja n'abakazi. Bw'onaava eno ng'omanyidde okutetya bakulu, ogenda kubuuza ssezaala wo ng'oyimiridde, "Olinkwasa ensonyi?" Nogandi neŋŋamba yi omuntu akoze ekyo tayitangako omusomo gwa mulongo. Weemanyiize okuwa abantu abakulu ekitiibwa. Tofaayo oba afaanana atya oba ali atya. Balikulaga kannyazaala wo ng'akakyala kavudde mu kyalo, kakomese kakutuseeko, n'osooka okatunula n'okajja wansi n'okambusa. Bwe baligambira ofukamire nti kabuuzeeko ono ye maama, ogenda kuswala. Kakati gwe weemanyiize abantu abakulu okubawa ebitiibwa. Bw'omala ebyo, weefeeko gwe ku bulamu bwo, ku mubiri gwo. Onaaba otya? Osenya otya amannyo? Weeyonja otya? Buganda Road omulabiridde bulungi oba omuleka n'azika ne kibeera kikande? Bannange, tulina ensonga ezimu ze tugayaalirira. Buganda Road omuleka n'enkwala n'ozeerabira, wenna n'ojjula, akulabako n'agamba, "Kino kiki?" Ebintu ebyo njagala tubyemanyiize, tube nga bwe tutambulira, baleme kugamba bugambi ti omukazi anaabako emisana, omukazi atawaazaako. Banga obyemanyiiza. Bwe nkugamba okwemanyiiza ebintu ebyo maaso, gwe nakazadde w'eggwanga kusuubira okuzaala eggwanga eddamu. Ogenda kuzaala obwana bwaffe, naawe obuyigirize nga bwe tukuyigirizza. Bw'onaabanga gwe maama gwe tobuuza, gw'ovuma abantu, gw'osooza, gwe tonaaba, tukusuubidde kuzaala mwana wa kika ki? Akati bannyabo, nga tukula mu nkula zaffe ez'ekiwala, tugende nga tugoberera ensonga ezo. Banange, okuba n'eggonjebwa kirungi nnyo. Omusajja gw'ogenda okufumbirwa si muganda wo, oba gw'ogenda okukwana si muganda wo, naye ayagala muntu wamuwa mirembe, anaamuddamu obulungi. Bamaama bange, abawala abato n'abakyala abakuze, tuyige okuwa babbaffe ebitiibwa. Mubiwulira bamaama? Ogenda n'okemebwa n'okwana omusajja nga bw'omusanze, oba katono oba munenenene oba biri bitya, bw'amala kwefunira n'olaba nga teyakugyamu, n'otandika okukalaba kwaswala obutu obugulu, kaswala obutumbwe, kaaba katya. Nkwegayiridde, bw'oba onoonya omusajja ow'okubeera naye, by'omusanzeeko n'obisiimirawo, bisiimire ddala paka olikola ki. Gwe buli bagamba nti oba ofunyeyo omusajja omulala, batya bwekkiriza nti owuwe akola ki? Muyige, baana mmwe abawala, muyige okumatira nekyokola ki nekyofunye. Yiga okumatira nekyokoze ki. Nkakasa nti omukwano nga ogwesiimidde, teri musajja takugwako yakutte, si bwe kiri? Era muli bakulu, kubanga omusomo twalanze gw'abakulu. Abazze bano bantu bakulu bulungi. Sisuubirawo muntu agenda kweyambulira muntu nga tebakkiriziganyizza waali, okujjako ng'otambula kiro ssaawa 8 ne bakwata. Era ebyo birikumalirizibwa na poliisi, si bwe kiri? Naye omusajja gwe weesiimidde bulungi n'okkiriziganya naye ne muyingira mukwano n'ebisimawo n'omulaga bakadde bo, tewali nsonga emukuvumisa kumuyita kasajja, kubanga bwe wali omufuna tekwaliko mperekeze yamugamba nti ono gw'oba okola ki, gw'oba otwala. Bwe kiba nga kikyali bwe kityo, sooka oleke omale okumwetegereza obulungi, omutima gwo gubeere nga gukkiriza nkagende n'omusajja oyo. Banange, nammwe abaami abakwana abaana bano, oba abaagala bayingize mukwano, oba mwagala kubawasa, mukyuseemu. Enkwana yammwe ebadde eyonooneseemu. Bassebo, we muli, we muli bassebo, enkwana yammwe ebadde ekoze eki? Tomanya mwana wa banno wa myaka 25 oba 19 oba 20 okwana nakiyombekedde, oba muwala muto n'okwana omuwala. Ng'omuwala muto naye n'omusuubira ate eri okukukolera by'oyagala, n'oyagala n'okumwewolako ssente ate nga tojja zimuddiza, n'omulimbalimba obubozibozi obwo obw'okulimba, n'omujuliza ebintu biri ku mmeeri bijja, nsuubula mmotoka bitya, bw'oba olinamu abiri gampe, naye ng'ogenze kumubba. Bannange abavubuka nammwe mutandise empisa embi ez'okukuula abaki. Edda abawala be baakuulanga, naye kaakati n'abasajja batandise okukola ki? Baliira ddala ssente z'abakazi, 500,000, kakadde, 20,000, talina bwamubanja kubanga ye yamukwana. Bannange mbeegayiridde, abawala bano njagala ebimu ebimusikiriza okwagala naye nga weyebe ya mulembe. Tetunoonya basajja bagagga nnyo, naye beera omusajja omufunyi naye ng'osobola okugaba ku bibyo n'obiwa munno n'asikirizibwa okuba mukwano gwo nga waliwo ekikiki ekigendererwa. Abawala bano tubadde tubanoonyamu ebisobyo bingi, n'omubawaayiriza tebamanyi biki, tebamanyi bitya, bingi bye muboogerako. Naye omuwala ono bw'otamuwa mukwano gumumala, ayinza obutakukolera bulungi nsonga zo za bufumbo nga bw'ozeetaaga. Faayo okulaga omuwala omukwano naye ajja kulaga omukwano. Bamaama mubeere nga mweyonja bulungi, mubeere nga muli boogezi ba bulungi, bulobozi bulungi buwomerevu obuddamu n'eggonjebwa. Mube abawala abagumiikiriza embeera zonna, temupapana bigambo, mube nga mulina emmizi muki mu mitima gyammwe. Emmizi ogitegeera? Omukazi bwe tuba tukula mu nkula yaffe ey'abawala, abalenzi bakwana nnyo n'abawala batukwana nnyo, si bwe buli? Kati omuwala gwe weesalirawo obeere n'ani? Kakati omulenzi topapa kulaba ng'omuwala we bamukwana nnyo n'oggwamu mutima. Okusalawo kwa muki? Kwa mukazi. N'agamba era muwe obudde. Beera ng'olina omuwala nga bamukwana nnyo, alondemu ggwe omu weesunangako. Mukiwulidde? Beera ng'omuwala gw'olina mumuliko abalenzi bangi. Okiwulira bulungi? Omuwala yeesalirewo ajjamu ggwe omulenzi atya? Kubanga bino eby'okukwanako obukwanyi tekitegeeza nti mugenze ku kikolwa, si bwe kiri? Eby'okugenda mu kikolwa birala n'okukwana birala. Nze nina yeesi yange oba no yange, si bwe kiri? Kaakati gumiikiriza olabe omukazi ono akwagala kyenkana wa. Aleseewo abavubuka bali n'ayagala ggwe olw'ebigendererwa bye by'alina mu mutima gwe. Banange abawala temukwana muwawa, mube n'ebigendererwa byammwe. Beera ng'olina omusajja gwo, nze nkuwayo akantu kamu. Beera ng'ogumira ku musajja akwagala. Mukiwulira? Beera ng'ogumira ku musajja akola ki? Akwagala. So si gwe gwoyagala. Gwe gwoyagala mukubulire. Oyagala omusajja alina emmotoka, oyagala omusajja muwanvu, oyagala omusajja munene, oyagala omusajja ow'amacakicaci ali awo beeyi nnene, si bwe kityo? Naye ye takwagala. Obitegeera bulungi? Njagala obeerewo olabe abasajja bano babavubuka bano bali basatu, naye ku basajja bano ani anjagala? Omanya otya omusajja akwagala? Wangi, omanya otya omusajja akwagala? Omusajja afaayo. Ky'osooka ng'okumanya omusajja gw'owulirira nti akwetaaga, kubuuza gye bakuzaala. Owulira? Bakadde bo bali luddawa? Bakuzaala wa? Ndaba ddi ku ssengaawo? Ontwala ddi ndabe ku beewammwe? Oyo omusajja aba akola ki? Naye omusajja akusaba ebyewala nga tamanyi na nnyoko yakuzaala gy'asula, wadde baaba wo ow'okumpi tamumanyi, oyo tokkirizanga. Oyo ayagala bibyo naye tayagala gwe muki. Naye omuntu ayagala okwetwalira mubeere babiri, asooka n'ayagala amanye bakuzaala wa, bakadde bo bali ludda wa, ssenga wo ali ludda wa, ŋŋendayo ddi mbalabeko. Bannange ogenda okulaba abazadde si bwe ggenda okwanjula, mukijjamu enjawulo. Oli akugambye ogenda okulaba ku bakadde bo kiba tekitegeeza nti agenda kwanjula ssaawa eyo, wabula naye nabo balina obukodyo bwabwe, bagala agenda alabe maka gye bakuzaala galimu ekitiibwa, amaka g'abantu balamu. Ebyo byonna tubinoonyereza naye netukola ki ne tubifuna. Naawe omuwala ofubanga nnyo okubuuza omulenzi gye bamuzaala, ofubanga nnyo okubuuza omulenzi muziro ki, owulidde? Era onyumyanga bane tebulina mboozi zennyina na baganzi bammwe, nze mwansobera. Ffe tusaza emisango, osala omusango gwa nzaala 5 naye ng'omuwala tamanyi gye bazaala musajja, naye nga yakamuka okumalamu abaana bameka? 5. N'omubuuza abadde abakuzaalamu nga muli kuki? Teyandaga beewaabwe, siina n'omugwe mmanyiiko, siina na muganda we, ne mukwano gwe gwe yali andaze naye tebakyali bumu. Bannange, fuba nnyo okulaba ng'omanya eŋŋanda z'omulenzi n'emikwano gye n'abantu be. Ndakuwa kitundu ki? Muwulidde bamaama, ono Kampala atugatta, Kampala atugatta, naye omusajja mulifuna ekizibu n'agenda akutwala eyo eka Nabulemu wansi eyo, mu kifo ky'okusanyusa ogenda kuba nduulu, ogambe ebigere nga byantunda. Tekwanga abakazi bakaaba ebigere bino byantunda. Bannange, bannange, ebigere byantunda, byakutunda? Oli muzibe gwe, toli mukalabira ddala. Njagala ogende eka Nabulemu ng'osanyuka busanyusi, yeeyo gye yakugamba era gye mulaze era ye waabwe. Mukitegedde bamaama? Kaakati bw'omaliriza ebyo, ng'omuwala weefeeko, wezze ku mutindo ng'omukazi bwe yandikoze eki, bwe yandibadde. Abakazi mbagambye batawaaza emirundi gyonna. Mukitegeera bulungi? Bwe buyonjo bw'omukyala. Bannange, abakyala banaaba. Eriyo omukyala anaaba ku makya n'agenda n'akola emirimu, olweggulo n'omugamba, "Maama gundi, tonabyeko?" Kubanga nanaabye ku makya. Yebali ddala ddala, sikulimba, naye alaba atukula ebintu ebyo. Era abakyala abaliwo abakulu, oyinza okubeera wano ng'ogamba, "Nze nanziza wa mulongo kumanya ngeri ki omusajja ono lwaki tanjagala," naye nga gwe tonneefaako kwekebera. Naye naaba ntya? Nsenya ntya amannyo? Akamwa kange kawunya katya? Obuyonjo bwange akaleka nkambalira ennaku mmeka? Yo ye empale togituusa n'erudda ate n'ogissaamu. Bannange, bwe mukola ate nga wenziri nnyingi, zibeeraawo nnyingi, ne oba kwerabira oba bunafu oba bugayaavu simanyi, n'akwata kweno n'agizaako, n'akwata ku ndala n'agiwunyako, n'addamu n'akwata endala n'ayambala. Bannange, oba bwonna bukyafu. Waba njagala kuwangala mufumbo, toddiranga ebikyafu by'omu ku mubiri gwo n'obiraga bbaawo. Obitegedde? Eri abakyala abatafaayo, oba yagenze mu nsonga tafaayo, kubanga bakyala bagenda mu nsonga n'omusajja amanyi tebagenda mu nsonga, ekivaayo ekikala n'akiteeka naawe n'alowooza nti ebyo bijja kubeera nga bimuyamba muki mu bufumbo. Obusango obwo mubulabanga obutono, naye bamaama bugirya. Newentunula munoga, ndi kazi ddene, ndi kazi ddungi, naye omusajja ekyamundesa mu nyumba kiki? Neweerabira akatono kano. Olukeera mu makya tokwatana ku nswaki, ofubutuka bubufubutusi, kubanga oli mukazi mukozi nnyo, kubanga era byawaka byonna obirabirira, naye ngaobukyamu obuli ku ggwe Katonda yabumanyi. N'ekitando kyalako obwazo kitereeza nalwo olutalo. Mbagamba bwe nti bwagenda okutandika neyakutandika edda, kola emirimu egireeta ssente nnyo n'amaanyi, kola byonna byonna, naye weerekerewo essaawa namba ng'otegekera obufumbo bwe. Mwotegekera obufumbo bwe oba omwami wo, mwe muli okunaaba, kulongoosa kisenge, kulaba mwami wo agenda kulya mmere ki. Abakozi babalanze wano, mwagala abakozi mubawe 50,000 bagende babakolere. Nodira ow'emitwalo 50 yalabirira abaana, yayoza ebinaabiro, yayala obuliri, yayoza amasuuka n'obutambaala buli buli. Era omukozi yakola ki? Omukozi oyo bw'ageza amaka ng'otukubira enduulu. Oba ggwe tolina ky'osobola kukola, omukozi byonna abisobola. Kaakati ggwe weesuubidde nti agenda gakulekera? Bannange, tukole emirimu gyaffe, oba gy'ofiisi, oba oli musomesa, somesa abaana, bawe homework, naawe weewe owuwo, weewe homework wo. Ddayo eka, abefumbiro liyimiridde litya, eddiiro lyagenze litya, ekisenge kiri kitya, kyekitanda, kyekinaabiro omwami mwagenda okunaabira. Naye oleme kulagira bulagizi buli kintu mukozi, buli kintu mukozi, buli kintu mukozi. Mbeegayiridde, omukozi ne bw'aba waali nga bwe yamala okusoma mu YWCA ebya catering, gwe n'omufuna afumbe emmere ey'omulembe, tokkirizanga mwami wo kulya mmere ya mukozi yotatunuddeemu. Muwulira bulungi? Ne bw'aba nga bamutenda okufumba, saanukulirako wali, mala okiraba, labe nga byebyo, teeka emmere ku dining. Mukiwulidde bulungi? Kijja kutambulira bulungi. Obwo bwe buntu obutonotono obutudibya ne tububuusa amaaso. Musajja sina kye simukolera, buli kimu nkimukolera, naye yandeseewo. Ennaku 4 atandise kusombamu bibye. Sooka weekebere gwe wennyini. Banange, tukola nnyo, tetugenda tumalira obudde mukukola ssente, era ssente n'ozikola ne zibaawo, naye ne weerabira bino: omusajja ono eyakeera ku makya n'akuwasa alina okulabirirwa kyenkanyi, abaana b'ozadde nabo balina okulabirirwa ki kyenkanyi. Mulekedde nnyo abaana bammwe abakozi. Omwana n'ayonka mukozi. Okuyonka kwaŋŋamba okutegeera kwe kukoppa empisa. Omwana empisa zonna eziri awaka nga za mukozi. Omukozi oba awaka ayimiridde n'akaana bye kalaba, oba bw'ayita bayasama bwasabi, n'omwana bwakola ki? Bw'aba alekaana bulekanyi, ab'omuliraano bamuyita ayitabanga akabwa, n'omwana bwakola ki? Maama, muweeyo obudde, oba olunaku olwa Sande lw'osiibye awaka, beera n'abaana bo obategeere. Banange, abaana bwe bazannya emizannyo emibi, emibi ennyo, n'ab'emiriraano ne baganda baabwe, naye nga tofuddeeyo. Bw'okitegeera n'owooza, mukagundi alina omumwa, tanjagaliza abaana bange kula bulungi, aboogerako bino, naye nga teweetegereza. Bamaama, tukole, naye nga amaka tugawaayo obudde bw'ogalabirira. Mu kulabirira amaka muno mulimu ebintu bingi nnyo nnyo nnyo. Toddiranga ssuuka zo kw'osula na bbaawo kuziwa mukozi olwo. Naawe waayo obudde, ssuuka ezo zikunyeemu, ziteekeyo. Toddiranga ngoye zo za ku mubiri n'obugoye bw'omwami bwo. Banange, abakyala ebyo mubikola, era tubifunyeeko bulungi. Okeera ku makya n'oyalula obuliri, essuuka n'obuntu bwammwe ne bunappi bw'omwami buno obutini bambi n'obubwo, n'oteerawo omukozi. Abakalukalu mubinnyika bunnyisi mu bbaafu, n'obinyikamu byonna, essuuka na buli obugoye n'empale zo n'obwomwami obutono. Mumanyi gye babakola ku miriraano, beba mugenda okukola ng'omukozi ajjayo ng'akunya, anti mizigo giriraanye, ajjayo kamukamu. Laba bamajjeeni nakala yakataddemu, nazzaamu, n'akwataako omwami n'abalaga n'ey'omwami yagimpadde, nazzaamu, n'addamu n'akunkumula, n'alaba ekirala, naye ateekako wabikoze omubuze ebise walese obinyise. Banange, ebintu by'omu kisenge bibenga byammwe. Ebintu by'omunju bye tugamba bibenga byammwe. Ebintu by'omunju bibenga bya munju, munju, naddala mu kisenge. Ebyomu kisenge omukyala kikoleko, byemalire. Kwala kitanda, kukirongoosa, anaaba alina byanoonya n'asanga ebitali birungi. Banange, abakozi bageya. Mukimanyi nti abakozi bageya? Abakozi bageya. Waliwo amaka galigamu nga ga buvunaanyizibwa nnyo, naye tosanga balina obuze okukunkumula muki mu bbaafu. Kaakati oli bwe yakunkumula mu bbaafu, omukyala teya ensonga ze tezinaterera bulungi, n'abisindika n'abissaayo. Yali ku muliraano enkeera nti nno abaabwo oba beesala omusaayi okusanga mu bbaafu muki mu kitanda. Naye nze bwe nakirowooza, nalaba nti omukyala yabadde ensonga ze zikyagenda mu maaso, n'afuuyisa omusulo, n'asindika ebbaafu muki mu kitanda, n'abirekamu, n'agenda akola. Mukozi n'abijjayo. Yateekako amatu ogw'ebintu, naye nga gali amaka gaali makulu bannange. Yabateekako nti basaddaaka abantu, naye nga bantu bakulu. Kakati ebintu ng'ebyo, va awaka nga weeteeseteese bulungi. Bye bakozesa mu bbaafu babifulumizza, tobirekeddeeyo mukozi. Ebyo byonna bitukwatako. Bw'omala okuyonja amaka go, yingira mu kisenge kyo, kola ng'omukyala ow'obuvunaanyizibwa. Kino kigatta abawala n'abakyala abakulu. Abakyala bakulu, amaka gammwe oba ekisenge kyammwe mukyefiireko. Tegeka ekisenge kyo nga bw'okyagala era nga bw'owuliriramu emirembe. Omwami wo bw'anaakomawo ng'ayagala kuwummulirako mu kisenge, ayitawo buyisi n'agenda mu kisenge nga kiteekeddwateekeddwa buki bulungi. Mu kisenge muno abawala ababadde bakyali abato nga temunnaba kubaako kye mwekolera, ebintu ebiri mu kisenge biibino oba bye njagala obeere nabyo mu kisenge. Beera muwala, nakugambye amaaso go galina okuba n'ensonyi. Owulira? Bwe gabeera n'ensonyi, sikugambye kwemuula na kwemujja, bakugamba okweyambula ate ng'ogaana. Si kye ŋŋamba. Njagala obe ng'amaaso go ga nsonyi nga gatunuza kisa ng'otunudde ku mwami wo. Naye ng'ojja kubeera mu kisenge ng'oli mu bugoye obusikiriza omuki. Weeyambulidde nnyo abasajja abalala. Nkulema okweyambulira babbaffe mu kisenge n'otegenya akabina ebweru nga kugaye kakoma muno era abamu mbalaba n'olaba nga yeeyambulidde mu luguudo n'ogamba nti bw'anaayingira mu kisenge ate anaakola atya? Bannange nno ebigambo by'okweyambula birungi eby'okukunama ebyo ne mwambala obugoye obumpi naye ate birina engeri gye bisuulira akabonero. Omukazi akunama ennyo oba ayambala obuteteeyi obumpi ennyo annyogoga. Tabaamu bbugumu mu bisambi bye kyoka nkyogere mu lulimi Luganda. Abaami bano baagala omukyala alina ebbugumu era ebbugumu oliwulirira kutandikira wa wano olabawo wano w'otandikira okulya ebbugumu ly'omukyala bw'ogenda weeyongerayo n'ogenda ng'oliwulira. Abaami bano tunayabawa engalo ndowooza kwe kukebera kwabwe ayinza okukwatako obukwasi bannagenda nga kwatakwata bukwasikwasi naye weeyambudde yambudde dda wenonnyogoga bw'anaavaamu amagezi ye amanyira awo nti aa eno teri waaka sikulimba basitalisaisanga obugala ntawulira nga obusambi bunnyogoga amala dda naye ng'amaanyi gakoze ki gamuweddemu. Nneebaza abawala abasiraamu ennyambala gye mwambalamu. Mukama ayongere okubawa omukisa n'okwerabirira obulungi. Omuwala omusiraamu yeesabika bulungi era n'okumutuukako otwala akadde. Tomala nga mupapirako nti tenatuuse ku bintu gyekiri naye buno obukunene obusonseka omukono ng'oli ku bintu n'ogamba bannange kiki kino? Ebintu by'abakyala baabinoonyangako. Mukitegeera? Ebintu by'abakyala baakolanga ki? Bannange ne baggyako akawuuwo naye kaakati tekulina buwuuwo. Emmere etambula minwe, eri mu bbanga minwe. Bannange emmere minwe tegiriko na kabikkako. Nze njagala weeyambulire mu kisenge kya bbaawo oba kya muganzi wo oba mukwano gwo. Siwula kano naye ng'obwedda obadde weebiseeko Bw'onookasimulira eri ojja kuba ng'oleeta akatayita awakwatirako mu budde butuufu naye okuva lwe bwakedde oli mupano mbu mugenze ku nnyanja kulya bulamu mpewo y'ennyanja yonna n'ekuyingira bannange empewo y'ennyanja olaba naye awadde efuumuuka wekambala ojja okuleka wano olabe oba n'ogenda okuddayo eka ng'okyalimu akabuguma wadde n'akatono. Bannange muyige okwefaako, ebyo bye bitundu bye twagala okuyonja. Omwami n'omukyala okukwatagana ng'ebitundu byabwe eby'ekyama bikola bulungi. Mukitegeera? Teri anyumira bufumbo ng'omwami endiga yamutomera gyali. Teri anyumira bufumbo ng'omukyala oli nabukalu gyekiri. Ebintu ebyo birina okuba nga bikwatagana kyenkanyi. Ffe ekituleeta mu misomo gino bamaama bammwe babayigiriza dda okusanirira enviiri ne saluuni gyeziri naye awo abalema wewa awo wennyini. Bwabalema. Maama akulaba ng'ogenda kufumbibwa, ate bangi kya nsonyi maama okuddako n'akuga nti, "Mwana wange, weekulungulanga bwoti." Tekiriire wano ewaffe. Wano ewaffe mu Buganda tekikola ki, okuggyako ng'ofunye ssengaawo, mwannyina wa kitaawo ow'ekisa, n'akussa ku bbali n'akugamba, "Mwana wange, bw'obeeranga n'omwami onyeenyanga kabina." Mukitegeera? Senga omulungi akulaga namu. Ngambye sengaawo, sinagamba nti senga akala, ngambye sengaawo. Senga omulungi akulagamu n'akola ki? N'akulaga bwe akabina, n'akugamba nti, "Mwana wange, tokyaliranga omuntu gw'owulira mutima gwo n'ogendera awo." Ngera engera mugimanyi, banange, ng'ogenze bwe nga tolina kyakulwanyisa n'ekimu kyokoze ki kyekyokulwanyisa. Mukitegedde? Nedda ye, nedda ye. Ekyokulwanyisa mukitegedde? Temukitegedde? Bwe mutuukayo mukola mutya? Bwe mutuukayo nga mutandikirawo go aba yakuze. Mukitegedde bulungi, banaye? Tugendeko ne kagoye kano ak'ensonga, kagoye k'ensonga. Buli mukyala abeere n'akagoye ak'ekyama mu maka ge, naye bw'obanga ono bw'ogendanga.